Wewale kubera ku Bukedde TV amanya ndi Philip Kagwa omweza mwenga bulijjo nga ndi wano okusosotolera abaana bawala ne baana balenzi Abanoonya. Pozi programu eno ebatuusibwako bannaffe abahalambe mu Kyozi Mix abeegulidde erinnya mu kkola ebyenzaali. Baana bawala mugenda kubeerabirako olunaku lwaleero nga bulijjo ne baana balenzi. Mpozi ekiriwo nti kansooke okutumira bannaffe aba boda boda ne abavuzi ba taxi nti bannaffe tubwagala nnyo naye baana bawala bano balina obugambo bwe baboogerera naye bannaffe ebyo bibeera ebirowoozo byabwe tebibeera byaffe. Katusabe bannaffe abalina bye beemulugunya ku nsonga eyo mukyuseemuuko. Pozi katukomewo katono tulabe bye bagamba. Nze nakabiito maayi nga neddira butiko nzaalibwa Kasenge naye ngo oyita mukono kati n'oviramu embaala n'ekyalo Kasenge wejje wejjo sebo oyina emyaka emeka? Nina emyaka 25. Weddira ki? Neddira butiko sebo. Abakuzaala baaki? Abanzaala bafumbe sebo. Noonya omusajja nga alina ku mulimu ogwegasa, omusajja gwe nnoonya nga Muganda nte nga Musiraamu, kuba nange ndi Musiraamu, nga tajja kumbonyaabonya, ajja kumpisa nga mukyala we essebo. Bisaanyizo ki by'alina okuba nabyo? By'alina okuba nabyo, alina okuba n'empisa ng'ayingira ku ssaawa 3 mu nnyumba, zigenda okubeera 3 ng'ayingidde mu nnyumba. Takuba tanywa mwenge ba Musiraamu gwe njagala oyo nange ndi Musiraamu nga alina okumpa ekitiibwa nange njamuwa ekitiibwa era muzaalire ne ku baana baayagala abalungi nga nange bugonda babwe ndi omulungi bwe nti mama nga naaba yeesiimye nange ndi omulaga omukwano utya na mutima nze mmanyi tunalabireyo mu kisenge waffe. Ogumanyi bulungi? Bulungi nnyo nnyo nnyo. Senga yankuza bulungi nze gw'olaba. Ebintu by'omukwano bino wabitandika ddi? Nga myaka 13. Omanya nalyanguya, mbimanyi. Olw'obukugu obujjabwa? Senga yamutendeka mukwano. Ky'ogamba oli mutendeke? Omusajja ogenda mukwata otya? Ngenda mukwata bulungi ng'egiraasi, ngenda muwa ekitiibwa. Ne zipu njya gisumulula epesa ekugaba simanyi era agenda agamba nfunye omukazi kyanga ndaga nfunye wange yono. Nikyo ki ekikwawula ku bakazi abalala? Ekinjawula mpisa na disipulini nze gw'olaba sebo. Mpisa. Naye basajja obasanze otya? Sibasanzeemu buzibu bwonna okugyako oyo gwe nalina nga nkuba anywa omwenge nzine saasobola nze boyfriend wange oyo gwe nali nnina. Wafumbirwa nako? Saafumbirwa naye nga bunyina abwawe tukyakala naawe obitegeera. Navanga waka ne nziruka ne nebba nali muwala mukulu ngamba ngenze kukola obitegeera naawe. We namufu naye nga si mufumbo just boyfriend mukwano nga tweyagala mu bweyagazi just Baba ndo oyina bameka? Musajja wange. Abaana oyina bameka? Na babiri sebo. Balamba? Balamba. Ne kati gw'ogenda okufuna temukyakalengamu? Tujja kudigita na mutima wannanze mpuli ya sima ina kumanya wemukwatirako bwenti. Maama. Agenda kusiima amalaavu gonna gonna nga nalina kweka edda ngenda gamuwa. Kiky'ogenda omukolera? Bannange bamuwe mutima asiima bamuwe kiki simanyi ngenda muyonja nukazi muyonjo kyo nkimanyi. Muwe ekitiibwa kye nga bw'abba wange okiraba balamu bange mbawe ekitiibwa bwebiwe ebyo sebo. Musajja ki gw'oyinza okutunuulira n'akusengula omutima? Egomba nnyo era njagala nnyo omusajja nga munene wazuwago alina pawa ng'asobola n'okunsitulako oyo gwe njagala aba yakusa kyakola nga akimanyi akitegeera bulungi tajja kunduza kwegamba ajja kundaga omukwano omujjuvu. Ate omusajja oyo abakabodo oyo
kamu aboka dwe yangu atatuka kutusi zako buli karungi buli kamu oyo kwenjagala ngendo muwa agala ngendo muwa na banga musinyo msajjo kabodenga wa amanyi anderako anstulako oyo kwenjagala e atom sajja babanga ino mukazi omulala uli mete fte fogena naye nanange nsobolanga kugamba omukazi oyo bachi mugambye ko nti ndese mujjawo kiba kirungi bayira banne asidi abakazi tuli bazibu munnaye nanga nange mwendi nange mbasagala kunyongerako sebu ne mbanza asoose kiba kirungi ataawo naye ate okusinziira ku ddiini gy'osoma eragira omu musajja wa ddembe okwasa n'abakazi abasukka mu babiri oba abasukka mu omu bwe kiri naye nga mujjanga alina okubanga akimanyi abakwetaaze bakufunye batya aneetaaze nina enamba ya ssimu ssebo k'oyinza okunfunira eri 070 4 6 1 2 3 6 amanya gange enze nakazi we Aisha mbeera kanyanya neddira nnyonyi nnyange mbadde nzonoonya omusajja omusajja gwe nnoonya njagala mu Nigeria oba muzungu omuganda tojja myaka 3 okudda waggulu mpozi oyina emyaka emeka nina emyaka 23 kiki wazuula mu basajja aba Nigeria n'abazungu nedda kale aba Nigeria mbaagala bwagazi olw'ensonga ebikolwa byabwe binsanyusa ate bannayuganda abannayuganda nabakoowa bayaaye ekyogamba baakulagako ku buyaaye kale nafumbirwako nenvaayo ekiki ekyakwawukanya n'omusajja bwenzi njagala omusajja nga ananjagalayo nzenze kanange nemwagala yeeka ki gw'olina wamusanga otya gwe nnalina namufunamu obuzibu kiki ekyabaawukanya bwenzi sajja omwenzi namukoowa n'alyoka akyusa abakazi ng'abakulaga kyobola abanjagala omusajja nga namwagala nzekka ate nga munnaddiini kubanze ndi mulokole omusajja wamala naye ekiseera ki namala naye emyaka 4 olina abaana bameka nina omwana omu oba naawe walina ensonga obuzibuzibu okubeera nti omusajja yatuuka okukulekawo n'agenda mu bwenzi omusajja ali omusajja nga yetamatira ali awo bwatyo bwatyo kati gw'ogenda okwewangulira n'omumatiza otya okubeera nti tawankawanka kuba olinga alaga nti okuwankawanka gwe kwaleetera n'omusajja okubeera nti akuddukako anti nja mwagala obulamu bwange bwonna kasita naasituka najja ewaffe eddala abakadde bange niki kyewandyagadde akukolere kyenandyagadde ankolere mbadde njagala ajja ewaffe oluvannyuma tugende ewuwe ankolere ne bizinensi waaba asobodde naye abanigeria bano kiki kyewabazuulamu okugamba nti ddala ddala bebasinga okwagala kale abanigeria mbaagala kuba ndaba nnyo ku firimu zaabwe bansanyusa embeera zaabwe balina laavu ekyoyogala okugamba nti olaba nnyo ebinigeria mbiraba nnyo era kyekintu kyennyumirwa mpozi n'okusaba obulombolombo bwabwe osobola okumalako nabwo anti buli kimu oyiga kiyiga enja biyiga kugaweewaddeyo neewaddeyo kasita abeera nga munigeria oba muzungu omuganda saagala njagala wa myaka 3 okudda waggulu ekijja kiri kuba nti toyagala musajja wa ggwanga lyo abasajja abawa newaffe tebatulabawo balina obuzeezeze kwegamba baaseeko ku kabira endala naffe tufumbireko ku kabira endala nzi eki egiyinza okulemesa omusajja obwenzi omusajja anyuma omusajja anywa sigala abo saagala n'omusajja alimu olukyakaze saagala kuba nze siri mukyakaze njagala musajja munnaddiini kati maama n'obulamu munaabuyitamu mutyammwe abatagenda kukyakalako
tujja buyitamu togamba bannaddiini bo tebakyakala balina engeri gye bakyakalamu oli omusajja abeerawo nga ye buli kaseera ayagala mugende mu kiraabu oyo saagala mpozi omusajja alina kuba wa ddiini ki ne waabeera mulokole ne waabeera mukristaayo omusiraamu saagala iwe abanga alina omukazi omulala oba abasajja alina omukazi tojja njagala atalina mukazi ate bw'aba alina abaana bw'aba alina abaana si kikulu naye nga talina mukazi tosobola kufumba na mujjawo nze saagala kunjiira asidi ekyo ga bonna aba bayiira asidi nsobola okuwaako ekizampu emu yali musista wange yafuna omusajja n'amufumirwa ng'alina omukazi ne bamuyiira asidi n'afa singa omuzungu abazze ngina kutandikira ku ki omuzungu nandyagadde pasita nga tugenda kukola kyaki okukola kyaki nga wamala okumpasa waddemba okuntwala njagala buulira njiri naye ninga alina okuba muzungu mpozi oyagadde nnyo omuzungu oba omunoonyamu sente onoonyamu mukola bukuuzi si munoonyamu sente munoonyamu mukwano tulabye abantu bangi abamu bali mu makooti bawaine nnemba n'abazungu na misango oba naawe olina ekigendererwa ki ky'otukwese nedda ssebo nze ndi mukazi mulokole era njagala omusajja nga mulokole ezo tribe ze ŋŋambye ebbiri oba ebyo ebika by'amawanga bye ŋŋambye ebibiri kakati abakwetaaze bakufunye batya banfunira ku ssimu yange ey'omu ngalo 07557641492 hagi baddiremu 07577641492